Tuchagena maso na maulire gafe ya agabuutikidde akulira ekitongole ekya KCCA Dorothy Kisaka asisisnkanye bammeeya bamagombolola ga Kampala bonna okulaba butya bwe basobola okukwatagana n'okukolera awamu okusobola okulaakulanya ekibuga Kampala nabyo katubirabe. Akulira KCCA Dorothy Kisaka asisinkanye bammeeya bamagombolola ga Kampala bonna okulaba bwe basobola okukwatagana n'okukolera awamu okulaakulanya ekibuga. Basinzidde wano tebategeeza nti kati bagenda kuteeka obuyinza ku bamagombolola okusobola okutuukiriza ebirwa bya Kampala ne gavumenti. Tulina etteeka eritugaidinga okulaba devolution tugiteeka mu nkola era tugenda kikola. Omulondi wa Kampala Ssengeri yasirukwa ng'ategeeza nti bakoye okusika omuguwa ekifiiridde ekitongole kya KCCA nga mu kiseera kino balina kwegatta okulaba nga bakulirira abantu ababalonda. Bakampala bakoye Kampala alimu amataba, Kampala ajjuddemu kasasiro nga tavaawo, Kampala ataliimu byakukola mirimu nga tebalina, ne Kampala ajjudde enfuufu n'amakubo agawomoggose. Baagala Kampala asobola okubanyumira okubeeramu n'okuweererezaamu. Lukwaga ategeeza nti abakulembeze b'amagombolola bonna bakutandika okubangulwa nga mu mwezi ogw'ekumi enkola y'okwameya amagombolola ebyetaagisa kuteekebwa mu nkola. Era n'enteekateeka bazimaze zikola, tuli bagumu nti abakugu bagenda kubabangula bulungi nnyo. Emmeeya wa Kampala Ssenduzi ali muhulu ategeeza ng'ensonga ya kasasiro ebadde nnyo ku mwanjo nga nnyini nga basabye gavumenti okwongera ebimotoka ebiyoola kasasiro. Ono ategeeza nti obuzibu n'okusinga bw'obadde okuba nti KCCA terina bimotoka ebimala ebiyoola kasasiro. Emmotoka za KCCA ntono na kati tusinziddeku ababadde basolozaamu ssente mu bantu naye tetusabye era tusabye pulezidenti atwongereze atugulire emmotoka endala nga 10 mu division z'etaano. Olera ayogedde ne ku nsonga za paaka takisi enkadde. Nakwasaganye ne minisita wa Kampala ku nsonga eyo era ndoza next month inshallah ajja kuvaayo officially ne statement nga minisita wa Kampala in charge of paaka eyo okulaba bataxi abo abaparkinga ku nguudo bakole ki bagende mu paaka eyo. Emmeeya we Kampala Emmanuel Ssengi yakatizza ensonga y'okuteeka mmeeya ne bakansala ku nsonga y'okuddiziba obuyinza. Tekeba kisira kwe kulaba nti obuyinza n'obukulembeze bukakata oba buka ku divisions. Atakulira KCCA Dorothy Kisaka agamba nti kibadde kyetaagisa okusinkana ddala mu kiseera kino nga beteekera okunnyuka enkola eya parish model okukolagana awamu nga ffe nga bammeeya wamu ne ED kiba kikulu nnyo ate nga gwe is the main thing cheche kutandikirwako okulaba nti omulimu gukolebwa. Shamshan Naluja yakusakide kuli lino. Ate maulira amalala kampuni n'abantu sekinnoomu abawola ssente oba bayite ba money lender abatali bawandiise bubakeeredde oluvannyuma lw'ekitongole ekibalondoola okuwera nga bwe kigenda okubakolako ekikwekweto. Akulira Uganda Microfinance Regulatory Authority ono nga ye Edith Tusuubira Namugga asinzidde mu lukungaana lw'abannamawulire ku Media Center bino gy'abyogeredde. Olw'okwe mulugunya okwali kususe mu bannayuganda ku kampuni ebibiina by'obwegasi n'abantu sekinnoomu abawola ssente okubatwalako ebintu byabwe byabawaddeyo ng'emisingo mu ngeri emenya amateeka gavumenti yatondawo ekitongole ki Uganda Microfinance Regulatory Authority umala mbufunze okunogera ekizibu kino eddagala. Kati akulira ekitongole kino ekirondoola kampuni ebibiina by'obwegasi n'abantu sekinnoomu abawola ensimbi bayite ba money lender Edith Tusuubira Namugganga asinziira mu lukungaana lw'abannamawulire ku Media Center wano mu Kampala alabudde bonna abakulanga siba wandi sente sawa yona bagenda kubakulako ebikwekweto awatali kubalabula. Tugenda kutandika omulimu gwa enforcement. Omulimu gwa enforcement bwe tunagutandika gugenda kubatuukako eyo naye bwe tugala bizinensi togamba ate tebatulabula kyetuvudde tuyimirira wano olwaleero tubalabule. Okusinziira ku Tusuubira bakakola ku misango egisoba mu 2000 okuva lwe baatandikibwawo era bakyagendera ddala mu maaso. Bino bantwalako emisingo gyange bagitwala bukyamu jangu o reportinge ku umra ensonga eyo tujja kugirungamya. Alabudde n'abantu bonna abaagala okwewola ensimbi bulijjo okukolagana ne bamanere endaboka abawandiise abasoba mu 95. Tonaba kuyingira mu kintu kyonna kikwatagana na kufuna nsimbi nti bazikuwoze. Gezaako nnyo okulaba nti gw'okolagana naye okusooka ali licensed.
batubulidde nti bagezaako nnyo okutaasa abantu ababeera banyagiddwa bamanyiro endabano. Kyokka ebiseera ebisinga beesanga mu katu olw'endagaano abantu ze bakola ne bateekako emikono nga bagenda okwewola ensimbi. Njagala obategeeza bw'onoddeeyo n'okolagana n'omuntu wa bulijjo ne muteesa nze ne gundi tuyingidde mu ndagaano eno ebyo individual tetubikavaringa. Agambye nti bateeka bamanyiro endabano ku nninga bulijjo okuwandiika obulungi amateeka kwe bakolera abantu bagategeere okwewala okwemulugunya okutera okubeerawo. Nze Ismail Nsubuga. Eby'emizannyo mu Gabuutikidde. Mugabye emizannyo AGABUUTIKIDDE, ttiimu y'eggwanga ey'omuzannyo gwa rugby ey'abazannyi omusanvu ya Uganda Rugby Cranes 7s etandise okutendekebwa nga yeetegekera empaka eza Dubai 7s ne Cape Town 7s ezigenda okubaawo ku nkomerero y'omwaka guno. Ku lwokuna lwa wiiki ewedde, omutendesi wa ttiimu y'omuzannyo gwa rugby y'abazannyi omusanvu eya Uganda Rugby Cranes 7s Tolbert Onyango yayita abazannyi 26 okutandika okwetegekera empaka ez'enjawulo. Ku bazannyi 26 kwaliko abazannyi 10 abapya okuva mu kiraabu ez'enjawulo nga leero lwe batandise okutendekebwa mu kisaawe ekyakya Dondo Rugby Grounds e Lugogo. Bano basoose kupimibwa wamu n'okeberebwa ekirwadde COVID-19 okwewala ebyaliwo omwezi ogw'omukaaga ttiimu bwe yali yeetegekera empaka ez'Olympics ez'okusunsulamu esemba mu kibuga Monaco ekya Bufalansa. Abazannyi abasinga bwe basangibwa nga balina COVID-19. Ttiimu yaakutendekebwa okumala ebbanga lya myezi esatu ng'oluvannyuma yaakuvuganya mu mpaka eza Dubai 7s wamu ne Cape Town 7s mu November ne December w'omwaka guno. Strategy eriwo nti tubakuze okugenda maaso okulaba nti bwe tuva mu kanwa kazannyo tuleseewo foundation ennungi era bano abazannyi be balonze bazannyi balungi badde bazannyanga bulungi mu kulabu zaabwe era okujja ku national team bagenda kweyongera okutereza ebintu ebimu ng'abazannyi bennyini. Ezigengera okusala nja kwongeramu ebirungo, nja kukola kyebatasobola kukola bingi. Wazi mbadde mbalaba nga bazannya witnesses zimu mazi laba nange mbanda muno kati tereze wano tukole wano. Omwaka ogujja Uganda yakuvuganya mu mpaka za Africa eza Africa Rugby 7s Championship nga zaakola ng'ez'okusunsulamu abaligenda mizannyo gya Commonwealth egigenda okubeera mu kibuga Birmingham ekya Bungereza wamu n'ez'ensi yonna eza Rugby World Cup ezigenda okubeera mu ggwanga erya South Africa. Ateko akatale ak'okukyusa abazannyi kakomekkerezebwa lunaku lwankya. Omuteebi Cristiano Ronaldo amaliriza byonna ebimukkiriza okuddamu okwegatta ku Manchester United. Bwe tutyo bwe tutambudde olunaku olwaleero mu mawulire gaffe AGABUUTIKIDDE, tubadde tukuweereza butereevu ku Bukedde TV ne Aban TV. Ku ssaawa 2 ez'ekiro linda agawano na wali ku Bukedde Farm Radio Embuutikizi, ate ku ssaawa 3 Aban TV ejja kuba ekutuusaako amawulire mu lulimi Olungereza. Olwo ku ssaawa 4 tukuleetere agataliiko nfuufu. Nsigadde nze Rose Kigongo Ssemwanga, mbadde ne mebo mulungi, musule bulungi, mweraba.